Mumuchagamba abaana ba Lubiri High School. N'abaana bangi nnyo bakyagenda mu maaso. Abo ndowooza mubalabye. Mwana alazeeko kikyali. Mugamba ki? Story ki? Uganda eyo gye tuwangaliramu bwe obulamu bwe tusiibamu. Abaana obulamu bw'amasomero byebyo bibaayo. Amannya nze Segawa Mureshire. 0709 6885 2. Kujanjabwa bulwadde bwa ulcers, pressure sukari, naawe atawanyizibwa omugejjo. Amannyo gakuluma itakuwa enamba ddagala lya abo, n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako ku nkola ya delivery. Waliwo Omusamize, ono yakozesezza omuwala wa myaka 22. Ng'omuwala bambi yeebase. N'atamanya ki kyageze maaso kiro kyonna. Myaka 17 yasse student munne. Bano nno badde baagalana mu kibiina ekya senior 3 n'asobola okubanga amutta. N'ava mu bulamu bw'ensi. Kale nange mu bintu ebityo ebitali munsa. Kati omusawo ategerekeseeko erya basaalirwa sowaali. Ono nga musawo saidizaawo eweyogerere. Yasobodde okubanga agenda mu maka ag'omwami Masira Abdallah. Ono nga mutuuze waawo akireka bweyogerere mu munisipaali ey'ekira. Ono yayitiddwa okusobola okugenda mu maka ago nga kigambibwa okuba nti nno waabaddeyo ebyokoola. Tata Abdallah n'amugamba nti mbutuufu okubaata Abdallah madde nsubira waneeno obuusi olina kuyita sheikh n'asobola okuba nga asabira embeera ye yabaddewo. Kati nno taata omwami Abdallah we yaleese omusawo ono n'amugamba munnange wano waliwo ebyokoola twagala otuyambe biveewo. Nga omanyi obudde bwe bwamukutte n'amugamba nti omanyi wadde obudde bukutte waalibadde osula mu kisenge ky'abaana abo. Naye nakkiriza n'agamba nze sikirinaako obuzibu okusula mu kisenge ky'abaana. Nno waabaddeyo omuwala otagenda kwatuukiriza mannya ge myaka 22. Agamba nti nno ye yeebase bulungi nnyo. Naye waakeredde ku makya agenda okulaba ng'awulira obulumi obw'amaanyi mu bitundu bye eby'ekyama. Ne yeebuuza buno obulumi obuliwo buzibu ki? Kye ekindeetedde obulumi? Nno wano we yatandise okuteebereza n'amanya nti omusawo ono alina okuba nga mwana wattu yamukozesezza. Bw'atyo bwe yabuuziddwa nti kiki buzibu ki n'agamba ekyamazima ono omusawo yaleeteddwa alina okuba nga alina kye yankoze newankubadde nti nze siina n'ekimu kye nnawulidde. Kati simanyi oba omusawo ono yaleeseewo n'eddagala eryebasa, yaleeseewo n'eddagala eriwunza n'asobola okuba nga yejjirako ebibye, kye simanyi. Taata obusungu bwamukwatidde era bino eno ne babitwala mu b'obuyinza. Omusawo ono asobole okuba nga abitebya annyonnyole. Yazze kukwata byokoola oba yazze kusobya ku muwala we? Webutu ebyabadde saidi zeye bweyogerere. Kibi nnyo, kibi ddala. Bannange mwegendereze abantu b'emusuzi waka. Olina abawala banyirira abafaanana bulungi ate okutta omuntu omugamba sula n'abaana. Ekyo nange mba sikiwagira mu butuufu. Wadde omuntu oba omwesiga nnyo naye olina omumanya w'olina okkoma. Musajja musawo Omuganda. Beebo simanyanga omuntu yeebaka n'amuggyamu n'omuzimu n'asigala awo. Simaze okusa omuntu n'agera n'amulemisa. Gwe ng'omukwata ng'omuteeka mu bawalaba abato. Vaawo naawe olaba n'oba ogenda oba musabo babiki
Ogenda uli anti ate waliwo omukyala baamukwatidde n'omusabo ate embu baamutaddemu eddagala ng'oli akozesa obusajja be. Kale ebintu webityo webityo. Hanono omusawo basaalirwa sowaali bwato bwe yakoze erinnya effu. Erinnya kati lyabadde akoledde ebbanga nti yagoba ebyokola n'ebirala abatali mazeeyo. Kale embeera bwetyo bwe yabadde sayidi zeeyo. Awo nga tuvuddewo anatugana sayidi zeeyo mu district ey'Emayuge. District ey'Emayuge waliwo abantu nga mutuufu yeetuuma erinnya naye erinnya ne lisigala nga limulondoola kati ono yeetuuma linnya lya Kabalaasi. Kabalaasi bwe twogera ssaawa zino eno ali mukuliira ku nsiko olw'ensonga waliwo omuwala ategerekeseeko erya Aida Afswa ononono nga badde asomera mu kibiina oba nga asoma mu kibiina ekya Senior 3 awo ku ssomero erya Bunnya Secondary School. Omuwala ono nonno yasaba ab'essomero n'abagamba nandyagadde okubanga nzirako ewaka olw'ensonga ndi mulwadde lwadde. Tabadde muto ate tabadde mukulu nnyo myaka 17. Tukitegeeza ababulayo mwaka gumu okugenda mu myaka egyesalirawo. Kale ku myaka 17 yasobola okubanga asaba olukusa addeyo ewaka. Ono mu kifo ky'okudda ewaka yatuukira mostel oba kye twandiyise akazigo we yeepangisiza. Kati edmaster w'essomero agamba nti ono baamuwa olukusa okuddayo ewaka. Edmaster amanyikiddwako nga Fred Mugabi. Ono agamba baamuwa olukusa okuddayo ewaka mu mwezi guno gwennyini gwe tulimu ng'ennaku z'omwezi 16 ng'abagamba ndi mulwadde. Bwe yaddayo teyatuuka oba bwe yafuluma teyatuuka ka. Waayitawo ennaku 3 ne bawulira nti ate ono bamukutte ng'abaddabbye akasimu. Okiya bulungi nnyo ne yeebuuza buzibu ki ate omwana gwe twasindisa okudda ewaka. Wano nno bw'atyo boyfriend we amanyikiddwa nga Kabalaasi yasobola okubanga agenda ku poliisi basootinga zino ensonga. Bano babadde basomera bonna obanga basoma wamu mu kibiina ekya Senior ey'okusatu era ng'omu atwala munne nti boyfriend n'omulala amugamba girlfriend. Bwe batyo baafuna obutakkaanya. Mu kufuna obutakkaanya era Kabalaasi kigambibwa okuba nti wano we yakwatira ekintu oba n'akola kyonna ekyasobola okuba nga kisaanyaawo omuwala oyo Aida Afswa. Kati S.3 chairman owasaidizeeyo omwami Hussein Kamali oyonno nga S.3 saidizeeyo ebuwaya sabu kaunti ono yasobodde okubanga anenya abazadde n'agamba oba ote n'omwana myaka 13 naye n'abanga yeesuza ng'abeera yekka ng'ava ku ssomero tatuukira waka wabula atuukira mu mostero oba mu kazigo. Oyo yasobodde okubanga anenya abo ng'agamba nti ensobi mu butuufu gye baakola y'amaanyi nnyo. Nono wali abaana bangi nnyo n'abasinia wano nga beepangisiza. Kati so abazadde musobole okubanga mufaayo nnyo ku eyo ensonga. Omwana kasita omusindika okwepangisiza kitegeeza obwavu ebumulimira abasobola oyita boyfriend n'amuwa 5 w'ebityo. Kati wuuyo yashankalanyeemu ana Kabalaasi. Kabalaasi n'amugamba tondabanga n'amujja mu budde. Kale ebyabaddewo sayidi eyo si birungi bibi ddala newankubadde nti nno ate ye DPC w'ekitundu ekyo amanyikiddwa nga Bashir Siriba onondono nga DPC w'Emayuge yagambye nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso bamanye ki ekyaviiriddeko omutemu okutta omuwala ono. Kiwulira bulungi nnyo newankubadde nti waliwo ekyo ekigambibwa nti kasimu naye era bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza nga bwe bali ku muyiggo ogunoonya Kabalaasi. Kale n'ensonga eyo nze kansooke mbasiibule nze Ssegawa Moreshid. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0701 96 582
oina amanyo okula muli mukulimu gagenda galibwe ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 8 5 2.